Interviews aba security guard twazimaliriza. Njogera ku contract business obwerere ze miezi omukaga World Cup 2022 Qatar. So interviews aba security guard twazimaliriza mwebale kujumbira ababa itamuja kuba mutegezebwa era mulete mpapula za mweba ba processing visa. So kati interviews ze tuline endala. Tuetaga bakirina. Nenga bakirina bano bagenda kuba bakirini nga chiro. Banaiti kirina ze kata. Ebisawe bana baba mazo biza njira momo pira. Basu ndeka sasiro, event season is was taking the place. Echiro mujia kuba mukirini nge bifo bino. Bobo sobo lango, manimo ruzungu, wasoma P7, wasoma senior 4. Kwata passport yo jango kore interview geze so mukisa. Ntambuliza vidieno wanja ababi na passport. Nenga input tebaina. Omuntu asobola okugenda na taking a chance. N'okola emyezi mukaaga n'obaako kye weegattako. Ntegeerekese bulungi. Tuyina interview zino bw'oba oli waggulu w'emyaka 22 okutuuka ku myaka 45. Jangu ne passport y'okola interview. Osobola okukola interview zino ze tuliko twetaaga categories 2 week eno. Twetaaga ba night cleaners oba oli muwala oba oli mulenzi. Twetaaga ba receptionist. Receptionist ino kubanga omanyimu oluzungu, ino kubanga wasoma senior 6. Neba kirina, neboba wasoma P7, kastoba wa omanyimu uko kuruzungu. Jangune passport yo okole interview. Contract zino za miezi mukaga joka, contract zino za bwerere, kata yeteka musente. Bakirina, bagenda kuwa bafuna milioni emwe mitwalo mukaga. Ba receptionist, bali mu milioni 2. Ogamba nti awo tewali mukisa. Company omulimu yagumpadde muje bavubuka banange mukole interview mugende ebweru kata World Cup contract za miezi mukaga osobole okukyusa obulamu bwo nawe oveyo ngolina entandikwa nkubirako ku 0757986069 obeye MTN 0785183050 enamba ezo teziri ku WhatsApp tomala budde kuba direct tujja kulagira wetu kolera jangu ne passport yo tukutege kugenda okole interview nja mbebaza nnyo atera tuvumirire nnyo nokukubiriza abantu obutakukusibwa gende kweru ngoyise mu company eyawebwa license ngosose kola interview kuki kyogenda okukole ebweru dano kugenda okugenza okugenda ebweru kunonya emirimu.